atenda kukolerera nafe yuka bali babalamu mutusomye ko mubirirwa namunji wa muntu yeeyiye ku National Theater wana mchibuga Kampala okwetaba mu mpaka z'okuyimba za rated next ezitegekebwa kampuni ya Vision Group ngeriwa mu ne kampuni ya Coca-Cola abantu abavudde mu bitundu bya Kampala ne mirwano Bakedde kutula mu bifo ebyategekeddwa nga bakira bayita omukomo okuyingira mu kasenge k'abasazi b'empaka babadde babasunsulamu si songa wadde nga sirina mani kuba mukama tula mu nzi oli sebo waliwo omulasita omu wedde alinze okumuyita okugezesebwa asizza banne enseko bwe bamuwedde omujoozi gwa rated next n'asanyuka nnyo n'ategeeza nti ne bw'akoma awo amaze okuwangula nga ne ku kyalo gy'avudde agenda kubalaga eswaga munna ekirabo kino bakinjagaliza ku mpaka zennaze ey'okuwangula obukadde ataano wano ku mpaka ya kokokola era nga nnekakasa ngenda kuwangula obukadde ataano bano bonna genda kubafuula amajani bakke wansi babe nga balina kwogera gyendi esanyu lebagenda okulya kwabaga kundaba ku kyalo bangamba oli wiina omuwanguzi omuwanguzi wa kokokola mu nsi uganda kwayo obuwanguzi nabwetise dda mikono gino kenina bino byonna bwe bitibi bino byonna nabamaze dda waliwo n'omuzeeyi ow'emyaka 70 z'okulaga bamusaayi muto kyalinawo n'atutegeeza nti waakuwangula bonna abazze okuvuganya bw'ayingiziddwa mu kasenge okuyimba kabuze kataasa abasazi b'empaka enseko abanga kamakulire ku byafaayo abaliwo omujenka agaku bijjukira kabanako wedi yatuwa emirembe yemungaekitontome era tekituusa bulungi nti tetwagala waliwo n'aliko obulemu eyeetabya mu mpaka zino yadde nga tasunsuddwamu kweyongerayo ate era waliwo abalabiddwako nga bafukamidde basaba abalamuzi wakiri baddemu okuyimba oluvannyuma lw'okulema okubasanyusa ku mulundi ogusoose waliwo nazze nga yeetimbye ebifaananyi bya Bobi Wine n'agamba nti ye yamusindise Bobi Wine era yakimanyi nemba zimutegeezezza kuba yakimanyi nze ndi mubanda we era yennyini ye yakoonamu sitampu waliwo ne maama atawe n'alese muwala we w'emyaka 3 gyokka nti naye alina ekitone yadde nga basazi b'empaka tebamuwadde mukisa olw'okuba omuto abamu ku bakala abalaba b'empaka zino bagambye nti abantu bazze mu bungi ku mulundi guno okusinga ku mwaka oguwedde abantu bazze bangi nnyo era paka kati bakyaliwo naye be bali nnyo ebatera okuwagira mu mukolo guno gubadde mulungi nnyo okusinga n'ogwa last year omwaka oguwedde empaka zino zaawangula Daniel Kawes nga yawangula obukadde bw'ensimbi 5 nga kati yafulumya oluyimba oluyitibwa ne bwonfunyafunya olukutte abantu omubabira ensangi zino Obedi Lutale yakusakidde gwire lino Club Kede TV 1 is my reason for marrying you 'cause the feeling I have for you is true